tunuza mu kamera zirabo. Tosobola kwerabirira. Tasoddena kese. Tosobola kwerabirira. Kwandabirira. Tikubeza mweyerera. Kwandabirira. Tosobola kwerabirira. Tikubeza mweyerera. Obutali musango mukwa musango kwa manyi ene we nyondo okambira linku akala kulese akala nayo chonga nzozo bamutikira mwenezi bamutikira mwenezi bamutikira mwenezi yakala kusirana na bakazi bamune banywe kizigo na chikuta we fula msaja mukwano nze tonsobola mamiyo mamiyo tolera na bafeli mami you star ze tonsobola ene Nyondo Media. Amanya yenze Nyondo Rozet. Eranga mbanju ya ejizigo chineno echa Nyondo Glim. Ejizigo chineno chikuyamba kukubanga ate okalinga face yo. Mbalabe wena black spots. Obabe na makula. Chikuyamba kato kukubanga okalinga skin yo nevirangi na vikavlo njinyo. Techeru sawabu la chikuleka kunomo skin yo. Gwe na yadi chetaze. Osuro kuta kunamba esimu 052468-0778. Waneno mu UAE ate gwe aliye Uganda tuina branch elinya nama osobola kuita ku namba esimu 0775150811 era osobola kutugobera ko ku mikutu gya pejenja ulo gabanga YouTube, Facebook, Twitter, Instagram ewo mu TikTok Nyondo Media, Nyondo Rozet, Nyondo Glam. Yagala nyo balance, watali balance. Ekibwa. Shani, muje badi ya mtu use. Ah! Mbwange yamba, ngaza amba. Baganda bangi. Nga mune kane kanye. Banna, banna kwa tukulizi. Nedda, nedda, nedda. Doni. Murimba, Wabasinze, good luck. Don Asiya, buli muntu abane ba client be tuli ku Nyondo Media right now nange tunde ekizigo ne ekizigo tunda kya nacho ze selusa wabula ne unyo kuba ti ofana woti ngo tunde ekizigo ekyerusa nobera kabina zichi anali bade ngaba atogera ku kizigo shani nange chikola chi ne eno nyama buli omwali yako okitegera nze zembera sizirina mwate nange nyina kizigo pesa wono kizigo cho ne damganda buli muntu ayino ayina liziki ye okitegera nyonyo okitegera I'm going to go to the house. Mazikujude, oyino luyinja, olusundo.
skin. China muganda agenura bika bulungi nyo. Nyondo glam. Okitegeera? Yes. Tuli okola muganda wange. You know? Tuli kwewalana nyo. Okitegeera? Funa ababo, funa abange. Webali. Okitegeera? Tetulina kwepinga kyaye na wo tuli mutima mulungi. Mutima mulungi kuyisawo kitu kyaffe. Mujje mutuwagire, Shan Styles muwagire ku kizigo yagala kulabika nga muzungu nga bw'omulabu alabika bulungi nyo nga tulina kunako mumuwagire. Yagala kujiwa nyondo glam kula kizigo nga kya nacho. Nga tewerusizza tulina bunako jango wa nyondo glam. Don't know what you're saying.
kubanga tubadde tugenda ku video shoot ndo mukama wange by the way mukama yobu by the way ngawa fanyo ndi brand ambassador we bizigo ye aba mukama wo fanya aba mukama wange yangiriza I'm not going to be able to do it. Yaliko mkwano gwange kati segera kati mbadde ndudde okumula mukumula ba then Shan Styles naye mkwano gwange Don Asiya teri achi nsaba kazi ndi collect creator temugenda kumkuba era ah dango ndi wankubanga biri bugada kati ame mother I'm going to go to the house. Zanachiwa gambi dandi chi. Omula kubu ngubera chenko yao. Chipapa. Era ndi wade na we meeting abantu bonjanga baso baduraka ni boyoga. Wewe ngende kaka message no kirizo ku meeting eh. Katu wandi wade ko nezidenze ngero kone twa nene. Wewe ndi nene ku. Ha, ndi chiwe mene ku echekiririza amu. So si boyongera ko kizigo. I'm going to check it. Nyondo Gambia. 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 Nyond
Mama, I'm not going to be able to do it.
nabakuzayo era no wabango bakuletera kuulira kusiuka nga bosibu bakuletera mmere Dubai nya sente zange paka kuulira buli nalo ngale chaddo batuke cha Dubai wati namukuka ali omuduka nya kuyanga nyoni nako muzo kange nyumba dogo nyangala nyo yesimba ko kolye nyi fenda ngalu cha ali batako fenda ngalu cha ali batu jangala kulwana fenda ngalu cha ali batu nako yesimba ko zenyo nalo akwa werinde tetu ina budde wala asala gogodo kuito kwa kumubuza akabuza Kati nze nga ndeekana nawe n'abantu nga. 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 Kati nze nga nde
ate era Nyondo jukira bulungi sakuba nalinga nkugoba ne kusindika busindi soloza nali sisobola kukuba tidda bakazi Nyondo buliriza manya nsonga lwachi nkoze kino ekisoka wampisa tongamba mu kugombi kidde era mbadde simanyi nti ndi wa kamera kwe kutuka ne bamba goli tambula ko ding zindaba ngotidde kutidda ne Nyondo nkulabikira okutya omanyi bulungi nze sikuba bakazi ekyo kimanyi Nyondo waliwo omuntu gw'osabula tebayinza kusanga ng'omulala akuba ekinja naawe n'oli mukuba ne bagamba nti omulala t'omuntu bagamba abalalu bakola ki kati nze nwane ne bana abalalu tekuli ategeera ekisooka banywa ekizigo nekibatamu obwongo kyekisooka ekyokubira omu ku bo In fact, so munomulala lwakuba olubalu lwa papo wano wa green wano wa bulu kati nkube wa obadde okubiddwa bakati bwe mukuba agenda fuuka ki kivuvu bakazi balabika bulungi bulungi obwawe tebalina bulu tebalina kivuvu mukwano mukwatako bukwasi bwati nasogonyoka ngo olunyanya obuvuvu kati oyo nkube wa soko mutunulire mazima genyi dragon insira nkakaluka nansula nkakaluka nande kumnacho nende mulya bwe tunulire dragon wama bakudi potinga sawo ne chempuya mun white de simamu yato wansi tewali bosa omani baba baba andi potinga kasita mun sire nyini je bandi potinga mu wengo mye wo wase mazi wa omani eh tewali muzibu manyo okubanti manyo okugengeri je ndio mukuru wo ogera mazima just bambe tukiya sina mazima genjogera ngogera gakwatira ko potinga ombe bipapulawo ah mikwano je janga bakudi potinga ejo mikwano janga mpaye embera ngo nandi mikwano janga ejayogera tewali muzibu je bayogera je ngeri je manyo okuba ate ndi mukuru wa butayimba checho I'm going to go to the house. Doza nali ye bala nalyo live. Obadde abadde bakumisi ngiyo ngabakumbuza dogo ni yalaga bane kama ni wadi koti. Kasita na uza ne pitira muri ato bazu. Bawa chigambo chi. Ana. Yo de chikulo ogena no ngamba bawa chigambo chinga wangambi. Njagala kula ba. Tonga mbi ntwa ina naye nze mbana che wadde mbongo kubanga tota mbira. Olaba jamu nyumba yo chovola banaganyo sisinka ne wange kuluno. Nakuganya ne kugamba kanzije. Anyway, but what is the bank? Gobelera mutima ko tokola dragon byakolo lwokuba omwagala bya dragon bya dragon nga ye gwe gobelera mutima ko yegulaga jobolaga tocha musajja mbwa basajja bamenye omutima kangendeke wa bakazi nedda mukwano si chachi eno si chachi njoze kusaba kisonyo bera joli wabula mbagala nya atemba we kitiba mwe balogungu sawe mwe nzenze mwe meka fume kamera eche badde njagala chibadde chimu Mukwano, kisinziira nani? Singa ndeetedde musajja. Naye kati oyo omukwate sirina we nkwata naawe nandisooka banenyenyaze engaloza. Omukazi akwatako n'abanga akulinnyeeko naawe muntu. Wabula Nyondo bayi kuba nva ku mulimu nkooye. Akuba kyemba lyagala si kyenvu nnyo. Next, kyenza kwetera omusajja gw'ona akuba this time round. Like next time eh? Anyway, dragon wa muyuyo naye banakisa nakanyiriza nange natera okusaanuka mweraba.
myself made by people. They want to DJ formula. Yeah, nenga nze wanu wa kunyondo grim. Era package yangi mazo jifuna. I think now ngo what over that day la Union Internet City Telecom. Obo vera o nabo bango di Uganda so nyondo grim achimala. So ubaya gas kinyonyi lirenga nze. Kwesa nyondo grim. Nyondo Media.